kana akatabo kano kanzizaamu amaanyi kano koolaba kana akatabo kano okalaba kano sokolindeko tusooke tubuuze ku bantu abatulaba soko kakwatire ddala goba okakwata n'oluzungu jadde onsomera olwo the my psycho-economic evolution Salim Saleh Lieutenant General yakawandika akyali Lieutenant General kati fulu general kati fulu general ye wano nga yali mutini anti bye biseera ng'akyali dda kati akatabo kano kalimu ebintu munda muganda ye kasoko nenkakuuka okasomako kakulaga nti osobola okubeera omuwanguzi kakulaga nti adoli muganda wa president osobola okubeerawo nga weetengeredde kakulaga ebintu bingi lwemba mu kusomozebwa kana katabo mbeera nkaagala nyola ndina okasomamu osobola okukasoma Sempijja kuba wagamba tewasoma nnyo ate kati saasoma nnyo saasoma naye nagenda okuwasa ate nempasa ba masters degree mukazi wange oyo golaba atabula bazadde babies porridge ayina masters degree mu food nutrition food processing and technology ne betwogerera kati ali Canada yagenda kusomerera bino bya food nutrition kakati olwo luzungu atekeddwa okunjigiriza okola kino yogera kino nembaawo nange Tone Sempijja nkukyaziza emirundi egiwera ku show kutoka ntop kati ogenda kubeera ku mikutu mirala omuntu ali eyayagala okukulaba kati kano tukakolera nnyo bannaffe abakatandika okuwulira ebintu bino bawulira Tone Sempijja ayogera ku sente zino ayogera ku General Saah ayogera ku General Kayanja abalala bali bweru bagamba Tone Sempijja yaani era bino ebintu obijjamu otya gwe ataasoma ekitonde tekibaako na kusoma abantu abalina ebitonde ne bayitamu mu nsi abamusambi wa mupiira oba munnakitonde yenayina kimwetagisa kusoma aba Katonda yamufukirirako ekitonde kati Tone Sempijja mu mwaka gwa 1995 ntandika okuyingira ekibuga nagira ku loole y'amatooke Tom ye yandeeta mutabani wayiga nga nzize okujja wano okupambana waliwo mukwano gwange Mutangaremegiyo nga muyimbi gwenzize nkola ki okusisinkana bentuuka e Kampala nambula nensalawo nempambana ku Nairo Theatre nensulanga ku Nairo Theatre kitegeeza Tone Sempijja naliko omuyimbi era ne bwobuuza Masias Olukagga twatandika ffenna field eno Mamuli Katumba nga ye boss waffe nekiwanuka fiina nalikuwa omuyiya nga njiye ennyimba ate nga nziyimba ne ku stage nga nzannya nenvaayo nembeera omutimbi w'ebipande webuzanga Abitex oye mukama wange ne Emma Serugo bankozesaako nga ntimba ebipande mu Abitex promotion nkola drive ntimba banners waggulu ku miti oyo Tone Sempijja nnomba ekisaawe gyenva nentandika okuteekateeka ebivulu era ekivulu kyenekakasa obulungi kyenasooka okukola nakyokola mu mwaka gwa 2021 nga tuyingidde ekyasa Tone Sempijja alumba city kakati nayimbako nakolako drive natimba ku bipande nawanika banners muno mu kisaawe mwenkadde yidde ne buli Abdulmulasi ng'ayimba siringa bali ndi webuddu Tone Sempijja yewe ekigangazi yamanya ebyange najja pakasa olutegedde oluyimba abali ku Tone Sempijja waliwo n'omulala yayimba nejjajja Tone nayamanyi nsonga zange eno Tone yali agamba gwe era ddala jjajja Tone olowooza yali agamba ani ati oli producer amuyita Tony Woz era Tony Woz oyegedde namukadde jjajja Tone nejjajja Tone nayena nayamanyi ensonga yange kati ye Tone Sempijja ekintu kijje wala mwendi ate likodi endala gye nnina abeemolera ku Bobi Wine nti bapromota be nakola ekyafaayo nobuno okibuuza Bobi Wine ajja kikubuulira nze nasooka omupromotinga Arua bino byagenza Arua byajjo namupromotinga Bobi Wine Arua ng'alina akayimba kaliko mama mbire nakolaki mama mbire netufuna abantu 27,000 ono mukasaawe twagenda kunya kutaze press waliwo omusajja yali murasta era waliwo ekyalo kibaita onduparaka ova bwoti Arua nobangakiriramu noyambuka kati nyakutazi press yabaitawo onduparaka we yali ebeera omulastaawo Bobi Wine yali attira omuntu yakuba abalugwala mu mwaka gwa 2002 oba mwesatu mama mbiri yaliwo nenga Bobi Wine nakola omutawaana ne Juliana bajja ne Juliana babiri Tone Sempijja nzina kikola likodi eyokubiri najjamu amagye lanka zonna buli wamagye golaba wano mu Uganda okuva ku Salimu Sale ojjako General Museveni teyaliko okuva ku Salimu Sale nabambulako uniform zaabwe ne ranka zaabwe nembateeka mu kisaawe kusamba omupiira Kakyeka Stadium
Salimu golo eri tumwine namba 2 tunyemfuza itemu 3 Kayanja yalidi fali yavayo byange byanjawulo so yensonga wachi kati tukulide nnyo waliwo nakalala President Museveni omupiira Abetex gwe yategeke na kifubo nali njagala kukuba President Museveni endobo agwe wansi menye record nga omuyimbi yakubye president ekigo kati fe mukusamba omupiira tunake tuyita akagali bwe bamuwa omupiira bati twali na kivubuza nga Abetex obuza na bonna abaliwo Museveni ali ku namba 7 nga nze ndiye nze mu defending ne bagamba nti tumusemberera nembera bwente balinga mutya ne yenyini nagamba nja kuteba golo kama ne defend me nengenda wali na Museveni bamuwa omupiira bati enduluwa mwali bwabakaza bakajanje na kivubo enduluwa nengenda muyuwe akagali naleta amagulu abiri nengenda muyuwe bwenti ngwe ne president ekigo amawulire gakubengo musajja yakubye president ekigo je kiyenje ne ekisajja kiina stamina ekyo kikola physical na kiretera amagulu anti kyambuka bubusi kiti laira mission yange nefa tuyayita okati ndi wansa sakezi ndi wabyafayo badrai omusajja omika tone sempiji okuva ekigangayizi obera tonatuuka Masaka okyamira Lukaya nodda boti mukono gwa right alusango n'olumba nodda lusango mundeeyo era ova mba Abudumulasi noddako ekigangazi kati Abudumulasi naye akwata lusango eyo ninayo maama wange bamuyita nti Naalongo mukatawuni okamanye lusango tawuni kino kiddamu ku kkono eno waliwo kidda ku right eno naye mu tawuni awo lusango waffe lubeera waka wona lusango kiti kyamulibwa nunda kiwawo babeyo wala okuva ku kkubo ate bw'oyita eri mu Nnyendo kati oluguudo balukolera ddala paka Bukoma Nsimbi tuzaako buza okuva noitenewabamba ewawa Lugemba n'ogwambulire sekendule Bulenge Kigangayizi okay yafaayo byo naawe olabika okuba tuli musajja wa kusaaga abantu abatadde ku bunkenke essaawa eno nalabye bakuwandiikidde ebbaluwa nakulidda kukyalo ogamba bakuwandiikidde ebbaluwa wagambye abantu baalya ssente oba baagala kulya ssente Sempija waliwo abaagala okulya ssente abaagala okulya oba benasuuzizza laba noono wasuuzizza kyayimiridde Mukama Katonda wange baatandika okugoba ssente ezo mwezi gwa 6 enkya tuzifuna shuwa ddiiru meeting ku popopo ate ne beekubira amasimu naye n'okutuusa kati tebaziraba baani olukwa lugendo funa lulimu ssente lumanyi olutuula boosiwo mukamaawo okolanga pyala owe ani Lutalo ono yatwala Ronald Mayinja n'amutunda mu State House yatwala Ronald Mayinja n'amutunda mu State House ne bamuwamu dabo kabini empya n'atwala ne Joseph Muhololo eyamutambulirako n'agamba nti eyawandiikiranga Ronald Mayinja ennyimba ne bagenda okufera Museveni waliwo awo manager awo ayina ne bondi y'emmotoka si bosi wange ssebo mukwano gwange naye si bosi wange kakati oyo ye yeerimbise mu kivulu kya Sandy Beach na Bugabo nti yali ategese Sandy Beach na Bugabo ayagala miliyoni 68 omusajja omukulu omusajja atalina na nsonyi era dde ensonyi sokulaba miliyoni 68 na Bugabo Sandy Beach naye oba yali ategeseeyo ate eva kavuma tategekangako kintu n'atagamba nti Keti promotion eva bwekyanga atandika ne bwe yali akola ebipande edda nga lukyatimba ebipande bya Eagles nga kuliko Keti promotion kati atandikisa jjo okukikola nga ekiri mu mannya kati oyagala 68 mutima entertainment mutima ono wa Kamiri nti agenda kukola City Bash Masaka gyakola eyo naye ebeerayo mu August anti kati yalaga nti miliyoni 3.8 zeziri ku fayiro zayagala nkutambuze yali agenda okukola baaliwa nga eteredde yalaga nti yali agenda kukola agala obuwumbi ani yali aguze baaliwa omumanyi abamu tetugenda kuboogera wano nenjagamba kubuulire yali aguze baaliwa yali balamu kakati ono omuyaaye omanya akasajja kano kalina mikisa
kamiliyoni simanyi kamiliyoni buli kintu kye kiyita ku lubaato abaana atera okuggwayo bwati bwe pa ekyo ne kimuddubira naddamu nadda engulu kale kamiliyoni ena bwe yatawaananga n'eŋŋoma n'atawaana n'eŋŋoma naye mukama n'amuyamba kantu katono nnyo bala nadda engulu ne kakati ennaku zino badde atawaana n'eŋŋoma kamiliyoni awo wonna mukyalenga ng'atawaana n'eŋŋoma naye aleese baaliwo bala kati ekintu kye kyazzeeyo waggulu kati kamiliyoni alina omukisa ogwo baba banaatera okugenda bati omukutule nga gamugwa mukutu nti omusajja ayagala biliyoni bbiri nti yali agenda kutegeka baaliwa simanyi nga bingi nnyo biliyoni bbiri obuwumbi bubiri kale kamiliyoni olwamugwa mukutu n'alinnya mu kyoto n'akyakyala n'alumba promota etaayi tonvaamu kwata nyweza ne bategeregana nga kamiliyoni agenda kufunako miliyoni 7 oli atwala 10 mu mmeka 3 zonna sente nti baali bafiiriddwa mu covid baali balina kuteeka Easter Monday abantu abafiiriddwa mu nsi muganda wange nenkubulira Kasuku otya booda y'e Rwanda bagiggala n'eya Uganda abali batwala ennyaanya zaabwe abali batwala obutungulu baasibwa tebafunanga desinye 10 n'eki baliyo tebafunanga wakyaliyo n'ab'ejjuba ababanja ejjuba abakaaba obukabyo entalo zaleeta ejjuba nange mmanjizaamu na supplyinga obuwunga ttani 12 nze golaba ejjuba nga mpita mu kampuni ya mukama wange ya General Salim Sale bagitanga Akiba International bazadde nentekayo ttani 10 sente zange sizifunanga tukyali jjuba bwana Baamu yalina supermarket wali ebwayise Baamu supermarket ng'agende nabweru mukwekalakasa nga baganye Ssaabasajja ogende bugere ojugera mu 27 ne bookya supermarket yeeyo neesirira neggwawo n'okutuusa katafunanga de siringi sente abantu abakaba bangi naye General Sale ng'owawerese creation bayambi bano ab'ebivulu abayimbi bannakatemba abakola egya entertainment nti bannange emirimu gyamwe gyasooka okukosebwa mwetereze mufuneyo kantu era president mu mutima mulungi akantu n'akaweereza yogera smart and clear n'agamba ngenda bawa tuliyoni 5 yagamba bwati nga yogera ku statement ye ya budget tuliyoni 5 General Salim Sale ne operation wele circulation bazizudde mu budget naye ayagala bazu essential workers abafiirwa omwali bannabitone twaliamu babawunsa badijje bananyini disiko badansazi bakomediani bannakatemba abakubi b'ebivuga bonna bomanya abakola entertainment bonna be balina okufuna ku ssente ezo mu kukola ebivulu babikola ne ku radio balanga n'obulango ku TV ne babuyisa ate batuuka okufuna nga baliyirira ne bakukuta bukukusi gwe Kasuku olina kyomanyi nti n'olyo ssente zibagenda okugaba mpulira biwulire nga gwo byogera Kasuku badde okimanyi nti baatwala fayiro ne zigenda paka wa General Salim Sale nga baagala ssente empitirivu enye ziri mu buwumbi 10 Kasuku obadde okimanyi nti abayimbi bennyini tebamanyi nti ate mu fayiro eziri ere zigenda okufuna ssente nti mulimu amannya gaabwe nti nabo balina okufuna anti nti ono promoter Tone Sempijja yali ategese Kasuku ng'ategese Shiba Kalungi ategese Spice Diana ategese David Lutalo mu kifo bwekiti ng'abawaddeko ssente bweziti balance bweziti ekifo yakiwa ssente bweziti radio Dembe yalanga bwetyo bagundi radio Kizo nazo yalanga ssente ziwaddeko ng'aziraga nti yaziwaako ng'ate kiwaani risiti za kunasa ng'ate abantu abaakosebwa abaafiirwa ebyaddala bali mu maziga abakaaba ataliko kuzanyiraku katemba be bangi gye bali ate nga be bayimbi ng'ate be bayimbi kubanga nze nakagundi ke nakolawo ku Sande nga ngamba nti ate abafunamu si bayimbi ate omuyimbi nga yasookerwako omuyimbi producer nga tonatuuka ku promota andi kyenkulaga kati bano bapromota bateekawo pressure nga beerimbika mu kyalenga era ffe bw'otazituwa ffenna tugenda kusituka tugende wakyalenga ne Bobi Wine be yagobedda era bwe bamala kati nga bazanya kanemu kanebbiri nga promota omu omusanga ng'alina afande Kayanja ku feyawe badde ekawungeezi eri ng'akyakyala bannange kye tunaabakola bannange mugenda kutulaba ng'ekawungeezi omusanga alina afande Kayanja so kati waliwo bapromota abajja mu kamera ne beefula ndi bavumirira gavumenti ate ekiro ne batuula n'abagavumenti basobole anti kakunyumiza akantu kamu omwana w'oku kyalo nga waliwo essabo nga yali asuzeeko mu ssabo tasobola kuwa bantu kitiibwa kubanga abakimanyi bulungi nti n'omusomesa ajja nano nakadagala wano bannange
ne chairman anona kadagala wa taina gwa wachitwa kubanga yali basekulira kati nange sina gwe mpakitiibwa ngande wa genocide kubanga abazino nambalaba abafune sente mbalaba ababba nga bakenda kuyiya Museveni era Museveni agenda kufuna obuzibu sirabanga buzibu Museveni bwagenda kufuna nga bwagenda kufuna ku mulundi guno nti bana abantu bakolagana nabo kimulemye okutegera nti bayiya omuntu omuyiya nga bwayiya omuzanyi nga bwayiya oluyimba nga bwayiya ekivulu nawe asobola okuyiya kati Museveni addidde mundu aziteeka mu bigambo kumbe ebigambo bigende n'ebigambo ne mundu zigende naki kati bwe bamuyiya wano bano abasajja kati kankonyumira akantu kamu Buchaman ogenda okujja mu kiwonvu wano Museveni mu ghetto okimanyi nti abategeka Buchaman abategeka Sheyo ne kakati bakyabanja abateeka wano oyaliwa kiwonvu wano mwami Mayanja manager wa Toto wali ebbakuli nga kwambiyazi yabawola milioni zembi 3 mu kirani zateekateeka omukolo buuza mwami Mayanja sente zo yazifuna nezo bazifulumya butereevu bazigabira na kalenda basigabira na kalenda kali kwe kugambye omusajja oyo atakuta ku sawa esembayo nga sente ate yazinanga yazigaba atali mu kivulu atewola atakola atya esawe nga yazigaba ate nga yasembayo genda obuuze ebigwa bino ebigenda okuteega abantu mu kkubo bibali mu kukola ani alina contract erikola ku Salama Road sikavuma Musa siketi kati ate ye muntu omu era yayagala ajjeyo weebuuzeemu ekivulu kyakusaasira kyali ku Serena gwe bagambye nti ekivulu kyakusasira kyali ku Serena nti Ronald Mayinja bizzeemu yayimba si kigenderere yayimba kigenderere yali ku missioni olubatandika okuluka Museveni ebyakulwanya bizzeemu bizzeemu muleete Ronald Mayinja oyo ambulire bizzeemu bitya omanye ezaagwawo kati Ronald Mayinja yakaaba n'emmotoka gye baamuwa ate Ronald Mayinja ogenda kulaba batisiti Kasuku abagenda ogenda wa Bobi Wine okwegayirira logenda okakasa omubanda omukisa gwalina nze nakugamba ne twali ku ddembe abantu abalina emikisa mu nsi wano nakalaba abantu aba bakubalire asooka bamuyitanga omugenzi Paulo Kafeero oyo yali muzibu nnyo owokubiri Sebaggala owokusatu Bobi Wine ne Kamili Muteekeko ani nkyakugira mu politics olitali mbya bufuzi kati ate asembayo semikisa ye Museveni nengenda ngamba kumenyera bonna osobola okutya kubanga Museveni ku luno yabadde amaze okusiba Museveni yabadde amaze otulabako Museveni alitagenda kuddamu kutula ku ntebe era bakubiri Besigye byali ajubisa ajagenda be Masaka mugenda kumulaba nga agenda no ku luno abadde amaze okwetwala kubanga Bobi Wine abadde ayina mu bivulu nga buli muntu agenda okuyingira ekivulu wa Bobi Wine nga n'enjiri egenda tugenda gimubuulira mu bivulu Museveni n'alinnya ku bivulu Museveni abakyali ote ebivulu tugenda mu kooti Mukama Katonda yaleetera ekimbe kya COVID bwebbala Abamerika bali bagenda okuwaga Bobi Wine ne bawunzika nga tebakyalina we bayita newunzika nga sente zaali zigenda okufa nga zikyalina we ziyita egyo emikisa gya Museveni naye ate Bobi Wine enjagala mukulage yalemesaako Museveni okufuna billion yemu n'ekitundu ya dola era President Museveni n'akagambo kayogera n'agamba Bobi Wine is an enemy of Uganda. He went to America n'agamba ba investors they should not come and invest in Uganda. Zezo sente ze yamulemesa ezo mwe bazimulemesa nganze boyinza okulaba wano kati nga ngenda basali musali nekugamba Kasuku tula ku mutto ogenda yogereko nejjeno kwanza wajjeno sikonkona negenda tula ku mutto tugende fenne wajjeno ndikiyenjewe nogamba yetu kitano kakaza ndi tugende Bobi Wine yali agenze kuba muziki Jamaica oyo mulenze gwe yayimba naye nga ina appointment ne Bill Gates nga agenda kuzimba computer plant mu East and Central Africa egenda kubeera mu Uganda nga abaana bonna basomera IT technology bonna bagenda kuggwera omwo wa Bill Gates school eyo ofuna bulungi Bobi Wine olwava bwati Jamaica n'agenda n'omuyimbi we era omuyimbi yamugamba bugamba mu coming with Bobi Wine and artist from Uganda nga show Bill Gates adagirabye ekiro kuki yabadde agiraba ku YouTube ekiro nga Bobi Wine performing abantu namugamba yennyini Bill Gates na papa nagamba jangu no yani Bobi Wine kati okutuuka eri mu Bill Gates village kiringa okubanga oli wano Kibuye Bill Gates omutuuka kali kyengera kakati nga Bobi Wine asowodde n'omuyimbi we wani wa Bill Gates ne kabwejumbira n'alumba
ono Bobi Wine yakavaayo amaze omuganda sente zogenda okuwaayo zigenda kusiba abantu mbyabufuzi berimeze mu buyinza abasirikali abasirikali bakola n'ebintu byayogeranga biri eyo ono mugaga agenda okunona sente ne bazimulemesa nga Kiyenje yazikoze eki yazimulemeseza kati nange Kiyenje nze nemeseze sente zinate nkyagala Mukama Katonda nwanire kubanga tulwana nganga ne Katonda alwana njagala abantu bakuname njagala balabo obubbi obuli mu bidongo bono Bwana Kasuku bwotamanyi Bwana Kasuku otobye ne entertainment yeno ne batuuka n'okwogerera ebigambo n'otuuka n'okulwana n'abayimbi sometimes kubanga oyogera amazima kakati amazima nange gegankubya gegakusuwingisa kiki nekipapula ogendo kisoma bagamba nti nayogera ku kawumbi kamu mu miliyoni 8 akawumbi akamu mu miliyoni 8 kano nze na coordinating President Museveni yakatukwasa mu state house Entebbe abantu benagenda nabo ne bemba kumenyera bayiki benda yaliyo Sophie Gombia yaliyo Beno ne Kibuuka yaliyo Mr. Wasula yaliyo Jeno Kayanja yaliyo Jeno Salimu Sale yaliyo Lieutenant Jeno Charles Sanjina yaliyo banja baliyo DJ Kikofera yaliyo nga tugenze kwogera ku nsonga za kutereza kisaawe kyonna kulaba bana abafiiriddwa ogenda kubaddiza otya kulaba bano bakadongo kamu benkulaze kadongo ka Music Theatre Association ogenda kubayamba otya kwe kukola budget ngeriko akawumbi kamu mu miliyoni 8 akawumbi kamu kakaba promoters abafira ku kyalenga emiliyoni 8 nga z'abantu bino bibina bitumaze okuteekateeka mu biine ebyo mwalimu baliwa baba n'abasajja bono bolo yenge Uganda Uba Umbrella for Uganda Bouncers Association nga inako miliyoni 2 National Kadongo ka Musicians Sacco nga bainako miliyoni 2 Uganda Music Promoters Sacco nga inako miliyoni 2 Umbrella for Upcoming Association bali abali Kalerwe nga bainako miliyoni 10 nga miliyoni ya 10 ekisigalawo kigenda kupangisa coordination center ku kalende makinje tutambule nga twetolola nga tulanga abayimbi nga tubayita Honorable Peace Mutuza Jaba sisinkane ne Beno ne Kibuuka bagende nga babebuuzaako ofuna bulungi bwamalo okubebuuzaako twale birowoozo byabe ku parliament bastimulayininge music industry bulungi kakati sente zo bwe zijja zaite wa mukyala Nakyobe mu State House bangamba twala ba promoters nga tukere bulungi nnyo ku machene ba promoters nga tugenda mu State House nga nabo bakimanyi bulungi nti balina ku kawumbi zigadde za kuyamba bino ba department ndala bwe tuka mukyala Nakyobe simanyi muzanyo gwe bazanya gwenjagala President Museveni agoberere gwenjagala abasajja ba security bagoberere gwenjagala abasajja b'ebyokwerinda bagoberere nti sente bwe zimala okuvaayo mu State House lwaki baziteeka ku akaunti zaabwe bwe baziteeka ku akaunti zaabwe lwaki zine zaabalala tezavaako waliwo abagamba nti awonyiga kuba tewalya ekinyiza zine z'abano ba DJ tebazifunye luli olunana lwe mwali mukanyiza olunana luno lwe lunnuma olw'abalala either bo bali oyagala nti ba promoter ne bafuna sente bakomyewo olunana luno abantu bala bonna bafunemu webale nnyo gwe tubateeseteese kati ono bwamala okutwala ng'ali yekka nvaayo mpandiika Lieutenant Kaloidis Nakalema mugamba madamu Nakalema kino kyoliko kino oyonoonye kisaawe kyonna sente z'abano zigendeddeko olunana Nakyobe Nakalema Nakalema njagala ogambe president wa mukyala Nakyobe badde bali kolinge the whole process badde bayite ebintu byonna bano batwale ze balina okutwala ezitali zaabwe ziyamba abantu bano otherwise muzayi bagenda munyigira ng'ataagabye sente zino bwe ziri ofuna bulungi tebafaayo sente ne bazitwala butwazi ne batandika kuvuma Tone Mulalu oyo ayogera talina magezi oyo ayogera nnyo mukugoba sente nga ntegeera nga tebava wano mukuzifuna olundi Mulalu sitegeera kubanga waliwo abalala bagenda okufuna ndowooza olaba enkowe ziri olaba obubbi obuli mu kisaawe buli ate nga batwala sente bonna balina biwaane bya fayiro twali tulinze sente zijje babayita omu ku omu wali Kasuku wategekawa walanga radio ki kampuni ya registered genda wali ofune sente zo abayimbi bakimanyi Bobi Wine eno receipt dala ye yakyalenga gye yakuwa kubanga bagenda ku Nasani bajjayo receipt za John Center mu manager era manager John Center mu nkulabula muto wange muganda wange toleetera Bobi Wine buzibu ng'omuyimbi ezo receipt zo abantu ziraga nti watundanga Bobi Wine miliyoni 12 miliyoni 8 miliyoni 5 bajja kusaba omusolo ng'omuyimbi taguyimbiranga osobola okukwatisa omubanda waffe kye tutayagala abajja receipt ku Nasa beegaane abapanga receipt za Firebase kekadde bakwatibwe
nze njagala bakomyewo sente zonna ze baatwala bazisesebe bwe bati bazirina bakwatibwe batunde ebyabwe bye bakolamu bazize baziwe ba artist ba artist ndi mabega wamwe kubanga nayimba naziba natembe ku bipande ebizibu ebirume kisawe nkimanyi ndi mabega wamwe namwe njagala munnegateka abantu ono tubanyweze bakomyewo obubbi obwo. So kati sente ze wayogerako biliyoni 10 nawulidde waliwo biliyoni 6 mu miliyoni 6 ze bafulumiza zaba promoter za industry yonna. Kakati ne government tibamanyi kibakola. Ne General Museveni yetaaga amuyamba. General Museveni yetaaga amuyamba kubanga sente zateeka mu kisaawe zennyini ate ze zibawe entandikwa ze zimutawanya. Okitegera kyenkulaga ekintu ekyo nti singa babadde bateeseteese nga za kuyamba kisaawe kyonna abantu bonna badde bagenda kuganyulwa naye ababbi abafere abakuusa waliwo abaagala akakundi k'abantu babale nkugambye omuntu omwe ayagala biliyoni 2 esobola okuyamba ba artist bonna okwetolola eggwanga biliyoni 2 ozimanyi sente za mwezi zirimu zize mu ddoola olabe naye kati omuntu omwe yazaagala kakati kyenkulaga nti singa zino sente zonna zazinga za kuyamba kisaawe kibadde kigenda kutereera naye osobola okukola ekintu ekituufu mu budde obukyamu mu kasuku osobola okwekumira omuliro gwennyini nga gyodduka ate enduulu gyeva osobola okusima obunnya ate n'okugoba nga bakuzza gye buli kyobula abaganda bagamba akaami akatono kanyomera mitala wa mugga singa zino biliyoni 10 ezazze zabadde za mutima mulungi abaana b'embaale badde bagenda kufunaku abaana b'ekasese bafuneku bonna abakozebwa ku covid abakola egya entertainment ku radio ne ku tv mufuneku abakubi ba banners bafuneku abatimbi b'ebipande bafuneku naye kati baani abagenda okufuna kati abagenda okufuna gwe nkubuuzizayo ekibuuzo omanyidde ludda wafayiro ezo nga bazikuŋŋaanya bulijjo tolina bakyaliwo bafiirwa bivulu mbayina tolina bannannyini mabaala ng'okolagana nabo wala ebyagambye nga mabaala maggale yogera amatonto wala ebyagambyeko nti genda oba ku fomayimbe kapo olabe tone sempijja oba genda ku kalenda oba genda ku bigibba olabe tone sempijja wali ekitabo tubawandiikira wana abafiirwa mwenna kyogamba ddala ekivulu ekiri ekkololo kisobola okwenkana ekivulu ekyali e Masaka wekola yagala akawumbi kamu miliyoni 2 yali ategese Eddy Kenzo ofuna bulungi ndowooza bintu bya kiyaye buyayi kawumbi kamu nze njagala ba auditor bajje ababalirizi batuule wali poliisi ejje y'amabaluwa gonna ng'egamba nti Kasuku watuwandiikire ennaku z'omwezi bwezi toli otegese ofuna bulungi bamale bagambe ti Kasuku oludde mu kuteekateeka ebivulu negundi akumanyi naye ne babaleeta abantu abagenda okufuna essente ezo ne babayimirizawo Kasuku twa nti omanyi bapromota nga 6 bokka naye obanga omanyimu babitekisi babitekisi alina akabadde naye agenda kufuna kalimu nekyakacaka olubiri nti bamugana okuyiga essente lozo agenda kufuna awo mpitirivu ofuna bulungi nnyo era pulisiti kwali kubagenda okufuna nebbajjo kwali nebbalamu kwali Kavuma Musa Keti kwali Mutima kwali Luba Events kwali baji nawe kati ne botamanyi bebagala sente ezo kumbe sente bambi zandi badde ziyamba President Museveni bwabadde alabanga amanyi Jeno kale bakandwa naho olubalukonjo basalimu sale mukomewe enkola eri eyekiyekera mukomewe enkola eri egenda okubayamba okukwasaganya ekisawe kino munoonyereze omuyekera anoonyereza so abantu bo okusinzira kati otunzika okusinzira ku baluwa eyo tebagala njogereka bo wabayita babbi oba bo babbi abakuwandikira intention to so wolabira ddala nti babbi tosobola kugamba nti no akasanke kasobola okuweeka ettutuma tosobola kugamba tina akamyu kaweese enjovu General Kayanja lago bakulembeze soma wano General Eric Kayanja Daniel Kaziwera Gadi and Lieutenant Aloysius Owen Lubowa nga General Kayanja asobola okuwabira tone sempija okay kankubuuze kino General Kayanja Ragadi Aloysius Owen Lubowa wagamba konti babbi oba babba sente kati Lieutenant Lubowa muyambi wa Fane Kayanja bwetumala okugenda mu State House ku mulundi guli tujja yakawumbi akamu miliyoni 8 sente bazikwatira ku akaunti zaabwe ng'ebbaluwa ino okuva mu State House ebalagira okujjayo sente bwe bajjayo ebbaluwa eyo balina gikwasa tone sempijja kati bajuwa Lieutenant Lubowa Lieutenant Lubowa yagendanga nabo ku akaunti ng'ajjayo sente ng'abalimbalimba nti njagala ku omutemu ogwani ogwabano bannabitone
kati bo bajjangayo sente nga bamuwaako omutemo gwa bannabitone kati alimo gutuusa ogwanjule wa Afande Kayanja kati ng'alina okunkuba nneme kuddamu kuddingana Afande Kayanja n'agamba buli agenda ogamba Afande Kayanja akasajja kali eri ku Big Ba kamwogerako kamunywerako obuugi nti ye yabba sente Afande Kayanja n'anyiga seddangamu kumulaba olabe bankuba bakanyama bano bwomanyi bali ababbira mu bivula bali otegera bali abo bubadiya n'abakuŋŋaanya nalekawo ubbe ennungi gye twateekateeka n'abajjamu n'abatwali wa Kayanja nabo ne bankuba naddira bano ba promoters abaagire sente n'abagamba nti abasajja agenda okwogera ewaka nawo ne bakubbe wa Kayanja okitegeera nensigala nga ndi mu bbanga kati bensigala nga ndi mu bbanga basobole okuyisawo zino biliyoni 10 kati kyovula ne bakugamba nti emisango bino Afande Kayanja tabimanyi kati okakuwa kano bakasirise nti olwokuba basooseza Afande Kayanja gwe ntya ate nze kyendayira nti bino fake Afande Kayanja kulanka gyaliko asobola okutowa order ne bwakuba ku poliisi naga mukwate ekiyenje ekyo mukindeetere wano abasirikale bokka balina Afande Kayanja asobola okugamba mugende mukwate ekiyenje muleete wano ne bwakubira kulya local defense mu Kampala General Kawagga namugamba mukwate ekiyenje mundeetewo neddakiika ezi baba bamaze okunsalako Afande Kayanja ayinza okudda mu bino ebyekisiru Afande Kayanja ayinza okudda mu bino ebyekifere kasuku bino byekiyaye obiteekemu erinnya lya General. Anyway, omusajja gye Tone Ssempijja nga be nabasuubiza tujja kuba tumunoonyaako abatulaba kutoka ntoko naga nja mubongera olunaku olwaleero ndowooza owulidde ebigambo byayogedde nange ebimu mpulidde bipya abantu abamu badde simanyi nti bali mu lukwe olwa ssente ezo zonna naye kale Ssempijja abatugambye bwe tuba nga tuli bagenda ku bigambo Ssempijja byatugambye njagala kugambayo abantu abali eyo kobeere promoter nakoogerako mu video yange gina postinga ku Sunday ya wiiki eno fenna buno omulimu gwe gututadde wano wetuli mwetukulidde mwebatumanyidde ate gwe gutufudde fenna kyetuli mwetuzaalidde abaana baffe mwetubaweereredde omuntu yenna bw'ona oyagala gwe ofunemu ate omulimu guleme funamu kitegeeza nti enkya omulimu tegujja bbaawo ate omulimu bwe gutaabeewo gweoyinza obutakiwulira naye ate booleseemu omukululo gwogenda okulekamu ate bo bajja kumaliza bazze mu byalo nga balina kgenda kulima ate abaali nga abayimbi bino ebintu obiraba olina okubikola ng'obala bwana Kasuku kati essaawa eno politics is a politics omuntu atuuzizza Museveni akazito Bobi Wine yali muyimbi kati gwosobedde omuyimbi bayinza okwagala nnyo oli agenda omujja mu ntebe lwaki tokozesa waaka eyo ekyokubiri lwaki mulunkanira sente za gavumenti nga bino ebiyiye byammwe byokka bisobola okuvaamu sente musabe busabi President Museveni anyweze copyright law enforcement ezo radio zonna ezikuba music ne TV nga bwe zisasula bibi nga birisimatandikiriya nti gundi yazisolooza sente bwe zigenda mu gavumenti sente bwe zitiza abatisiti sente bwe zitiza onasolooza naye gw'omanyeko akawunti namba kubateeka sente genda obuuze ku ringtone zizokka ringtone ezivuga ku masimu gaffe bagisala siringisi 7 naye artist afunako siringisi 2 oli natwalako 680 ebyo gavumenti bino osobola okukolera abatisiti kankulaga ekirala tosobola kukama nte gyotawabiwata essaawa ndo osobola kuleeta amateeka g'abatisiti nga tebamanyi kwe bafunira mu ggwanga eyo Museveni bamutomeza era Bobi Wine kati ali jju Bobi Wine abeera waggulu kubanga bonna abantu bagenda gamba amateeka bagaleese kunyigiriza Bobi Wine bagaleese bambi kunyigiriza Bobi Wine kumbe nga baleese ekintu ekituufu naye mu budde obukyamu ekirala omuyimbi wa Uganda afunira mu kintu eki performance nakwata show wano nakwata wala nakubirira kati bamugamba nti ogenda okuddamu okukola onokola shame sente mekazi ogenda mu okukola shame balina kunyweza copyright law ekirala toyina okuddamu okwewandiisa omuyimbi wamu nakatembo wamu nabitone yenna olina okubanga omaze kwewandiisa weewandiisa ku ki ekiddako bagenda kugula entertainment center bwe bajja naye essaawa eno entertainment center kyekizibu kya industry essaawa eno entertainment eno kizibu kya industry kati waliwo ebintu byebaleeta nga batomeza Museveni nga kumutomeza batere balye sente kibula bamubalira ne bamugamba nti bw'ogenda mu kiwonvu Buchaman ogenda okuwomaza omulaba Buchaman olujja ne Bobi Wine abaagudde ne balyawo obuwanana bwa sente awo baabulya b'emitwe eminene ne balya sente awo Buchaman yazze ne balimbalimba Museveni bwekyogaa ndi Museveni ogenda okufungira Buchaman yali nsobi General w'amagye General Saabayeekera n'afungira Buchaman oyina kyakusaaga eyo likodi Buchaman mu bulamu waliddamu agifune
ajja civilian general nakufungira era kankulage Museveni omuntu gwe yali awadde mu butongole ye Buchaman wekali ka video awo Buchaman harra Muzeyi nafunga nasoka mwita ko nadda nafunga omanyaka badi akali akwe babbira mu Muzeyi nkubusa akalala omanyi bati cheka yayimba mu lubiri omanyaka badi akwe bakubiramo chichi kabadi kyakali awo andi ono saba tegesi yabagamba chaka agenda kuyimiriza ebidongo mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka afukamira agambe ayi Ssaabasajja Kabaka ensi yonna ine essubi mu Bobi Wine n'abavubuka b'ensi yonna alagira abavubuka Bobi Wine akulembere kino kyasa ky'abavubuka obutakyogera ekyo manyi sente zaagwawo bwe Yolandi Kuluzo osobola kugivuga gwe ng'oleka kabwejjero olwanira wa wansi oyo omutegesi gy'avuga ani Abitex Yolandi Kuluzo gy'avuga ogimanyi manyi sente bagikutte nno ate bagikutte kekadde akasesema tomanyi Abitex yaso bato eri wakati wa Abitex ne Balamu ogimanyi Abitex yasooka okusambisa Museveni omupiira Abitex nakola Museveni ogabudde Museveni nakola Abitex nakola Museveni akomewo paka lasiti ng'akolera Museveni Balamu yalinga atunda mukyere mu bivulu bya Abitex yaguleetiranga mu kaveera piraawo n'amala n'aleeta kasotini n'amala n'aleeta soda nakwata diru no bamitanga Ed Mugulusia era nga Munaro Breweries natandika nga ye agent n'amala nakwata Robert Kigula yali wa Uganda Breweries nawe nga yakulira Juba by'omwenge Burundi na Balamu yatandikirawo ne olwokuba nti yali organized mbuuza agenda atya mu State House agenda atya tukola ekyepukulu enamboole ekyasookera ddala wakiwulira mwe twakyankalanya na Abitex ne twawukana for good tuwandiika nga bapromoters tugenda okukolera Museveni ekyepukulu Embaale ekyepukulu Mbalala Namboole Ludda nga twagala $1.1 kati Museveni atuuka ajja Namboole kiro ssaawa 5 n'abagamba kiki kye mwagala nga Abitex talinawo any written document nga talinawo kantu konna kalina president nga Museveni omugenzi radio ye yali awo ne batambulira ku Muzeyi Museveni Muzeyi tuwe kyo tuwadde Muzeyi ffe tuli bubi era nakakaza ndi Museveni taba na cash awo wabeera yalagiranga bulagizi mbafuna waawe za dola eziriwo nga tebame kibamugamba kati ono Angule management ne Balamu batuuza ne Bebe Kulu bagamba Museveni nti ba artist bakwagala emunyonyo nga ne artist bagamba nti Museveni agala basinkana emunyonyo buli muntu nga sinkana munne nga tamanyi kyamugamba era Museveni abagamba I have 400 million now in my pocket where can I put this money nga tebalabawo zagenda ku account y'olyo mulasta Bebe onfuna bulungi nnyo kakana kwa account ya Bebe buterevu nawangayo banenga bwaba wayo bakwata mu kamera abafunyeyo buno balance nagende Dubai natika material w'ennyumba era ina material w'ennyumba malidadi mu nyumba ye tali kubalalu kakati awo Abitex wayauka adi nkujira Abitex wayaukanira nani ne Balamu nti Balamu atekayo proposal atandika okugenda ngokuleta ebintu by'NRM China atandika okuleta nga amasimu ga yira ga NRM yakaleta oyo nyini Balamu kugambye aina ne factory ekola amazzi Juba aina ne radio Juba aina ne hotel Juba naye byonna bakere ku makyaba kugambe statement eveeyo bakugambe nti Balamu wazikunganyanga bwoti wakolanga bwoti zavaamu ebintu bino eba sente ya Museveni kali wasola gamba nti Balamu radio 4 yagikola mu sente zagenda pakasa na kwa 10 nagula radio 4 simanyi ezo zonna sente zavu mu State House akola bamulokola naye olega Museveni yamuwa kivula Balamu bwogera ku Museveni kitone nya kujja mwaka taago abayagala kiwoowolo newe wegayirire nnyo kyava atwala akataago banaye tetugenda kusukawo wano olunaku olwaleero emboozi ebeera mpitirivu era ndisiibudde ku bantu abantu basiibule banange bwe muwulira nga Tone Sempijja afunye ekizibu kyonna oba akubiddwa amasasi oba mukubye katayimbwa oba bamugalidde mu kkomera banange ne mukulwana lwa biliyoni 10 zezinzisa biliyoni 10 ezo njagala ekisaawe kyonna kifune kusaagala abantu babale bokka bazitwalibwa babajemu abaana n'ebyana twagala babeeremu funa tubeere nga tuli kyenkanyi era nsaba ba artist mwenna abali Kasuku live nsaba mwenna badijja bali Kasuku live nsaba mwenna abantu nuulira abandaba nga mumanyi temufunanga ku ssente nga mumanyi ne kukyale nga temwafunadde muli bapromota ne bapromota abali eyo nga mumanyi nti fayiro zammwe bazirese tebazitutte mbeegayiridde mujje munneegatteko ennaku z'omwezi nga 28 tugenda kutambula okugenda ku State House Entebbe okulaga pulezidenti timunnange kabwejumbira w'eggwanga munnange abazzukulu obulijjo boowa
abafunako batono abalala tebafuna badijje mwena mujje muneegatteko naddala gwe president general waabwe Daniyo kunga badijje bajje baneegatteko Buchaman oli ghetto president assistant wano wansi wano mu artist abaana abali obyokwetoola eggwanga bangi Buchaman jangu neegatteko n'omugogo tutambule Kadongo kam performing artist mujje muneegatteko tutambule nga twali ekiwandiiko wa president Uba security mwemba mukwate ekkubo lyonna mukole ku byokwerinda okuva wano paka Ntebe president batumulabye kijja kuba kirungi tumuwe ekiwandiiko kyaffe tutamulaba tugenda kugumba Entebe oba ku Ntebe road paka president Museveni wavaayo atulabe tugambe nti bano abantu tebafunanga muzeeyi bulijjo bakusiba kiwaani sente babbanzibe ate twagala accountability y'akawumbi akamu mu miliyoni 8 ke wawe ekisaawe nze tone sempijja tebifaanana bifuna akami akatono kanyomera mitala wa mugga akatali kabba magumba ne bossa mu lyango akatono akamazima kasinga ekinene ekibbe amazima sepulingi bwotula gakka bwoyimuka ne gayimuka kakati mwenna abantu te mu kooti mugenda kukunama sigenda kutuula Abiriga yafaanoonya president kumulaba kubaako byamubulira biri ku ground Abiriga ne bamukuba amasasi Felix Kaweese kyamukubya amasasi ng'anoonya Museveni era amubulira ebiri ku ground teyatuuka bamukubira wakakulambiro kirumira ekyamusa kyali kyekimu kyekyo nze tone sempije sirina kennina ne bwe munanzita mujja kuba munzitira bwerere wano wenyini kuyimbe kabekiro ekibuye wenkolera ate wensote munonyanga ekyo obugagga kyange singa nalinga njagala bya bugagga nga Museveni mugamba kukola bazadde baby spolegi wange singa Salimu gamba mpa factory yange naye nkyalwanirira ekisawo kinatandikiramu kinakuliramu baleme kwerimbika baleme balimba ekisawo kiri independent ekisawo kyetengeredde abantu baagala muzeeyi naye mwe mulowooza nti tebamwagala kumbe sente mwe muzibba mu mukyayise wansi ku ground era ndabula muganda wange Bobi Wine bano abayaaya abakuli mu mugongo njagala onkwate bulungi ngenda bakubuusa kubanga oyo aliawo oyo yefula nti promote oyo aliawo yennyini yasiba kuba amasimu ayagala Salimu bafune bakusuula gwe wennyini Bobi Wine wetegerere webereremu ebifulu bagana gwe okuyimba lwaki atabitekisi ne bajjo be bagenda mu kooti ako kalaba batokalaba bokisingidde we bakugana okuyimba busaabala emmamba ne zigenda sente ze baba wawafunako batuwafunako bajjo siko yapangisa ku kooti emakindi opposite kooti emakindi awali abasawo abaganda omanyina nyiniwo bajjo yagobesawo abasawo abaganda nalirizinga emyaka 10 milioni 6 buli mwaka 10 milioni 3 awo wa bajjo eyo motoka javuga bajjo Ford gosolo jivuga mai sente zayo mu Ngereza abantu befulenti balumirwa abalala bo wansi ngate baba bulungi befulenti balumirwa abalala bo wansi ate baba bulungi tetugenda kusuka wano nako olwayo bannange mubere bulungi mweraba akayamba kajja kwenkana emmale